Nze nafuuwa emmindi okumala emyaka 3. Ng'ofuuya yaki? Nga nfunina omwami gwe nali njagala ng'omwami mufumbo. Otyo? Naye omwami nali sooka omunyenye munnaawe omugaa nti akawulira ako. Era abaami abafumbo bali bubi olw'ensonga abakyala babafuuyira nnyo emmindi. Kubanga lwa nsonga bwe nali nga nnyina kyenjagala nga mufuuyira ya 99 nga mufuuyira ya 99 nga namiriza erinnya lye nga mugamba njagala osule ng'okukunadde nga lumonde mu ttaka. Njagala okutemya n'okuzibula nga ssente bwe ziti ze njagala ozimpadde. Bannaye Mukama mulungi eyansinkana kuba nali amaka g'omwami nga sse ng'omwami takyasula mu maka ge. Era nga bw'obyogera nga bwe bibeera. Nga bwe bibeera nga kasita nteekamu eya 99 nga bagenda okuyita eddakiika nga 5 nga ssente amaze zimpa. 99 ng'efaanana ete? Kati musumba emmindi eya 99 ndowooza nga bw'olaba poliisi eya 99 bw'edduka emisinde. Naye kati eyo eya 99 twalinga tugitabula ng'oteekamu enjaga n'etaaba n'oteekamu n'eddagala. Kati nga bibeera eri ndowooza nga naye buli wagifuuwanga ng'omutwe gubeera guwuma paka ng'amaze okutuukawo oli okufuna emirembe. Ogenda okulaba nga yatuuse dda? Nga yatuuse dda ng'era ssente z'enjagala nzifunye. Mukyalo mufumbo owulira? Naye Mukama mulungi yansinkana ebyo byonna ne mbiwonera sitya kuweera Yesu bujulizi. Kubira mu ngalo Katonda affe mwana. Ndowooza oyo mukyala naye bwe mutyo mumuwulidde n'obujulizi bwe. Oba ani abaloga? Imagine breaking someone's home for your own benefit. Nolowooza nti naawe ojja kuwangula, naawe ojja kubeera mirembe n'oyo omuntu. Anyway, obujulizi obwo nga tubutadde ku mabbali. Nina obujulizi bwa mirundi 3 olunaku lwaleero. Oyo ow'emmindi 99 mirundi 3. Then embeera n'obulala olw'ono eyagenda e Dubai okukola nakomawo with nothing, totally nothing. N'oyo mwina ate nembeera n'omulala eyavuma bbaawe. Nga buli wakomawo amuvuma, buli wayekyusiza amuvuma, buli weyenyambu ati amuvuma. Naye omwami nga omukyala byalowooza omwami byakola bambi nga si byakola. N'agenda nga amwogera ebigambo bingi n'amusuubiza n'okugamba nti agwe ku accident amanyire nti talina musajja yafa ne bamuziika. Can you imagine? Taata w'abaana bo n'omugamba ebyo. Obusungu bubeerawo naye olina otunuulira abaana. Ebimu n'okola ki n'obanga obitadde. Olunaku olumu bw'ati bwe yamuvuma n'amusindikira message ez'enjawulo n'amwagaliza okufa because omusajja yali driver. N'amwagaliza okufa n'obubenja era Mukama Katonda n'ayanukula saala ze, omwami n'agwa ku accident. Omukyala yagendanga n'okumusindikira message ng'omwami already yagudde ku accident. Abakyala kyonna kye tuliko. Naye kambawe obujulizi buno bwonna nga buli obubiri obusigadde akasoko kalabye kankuwa obubiri obusigadde naawe obeere ng'obwewulirira. Nagenda e Dubai ne malayo 2 years ne nkomawo nga sirina kye nnina. We natuuka nga sirina kye nnina yadde kye ntandikirako. Naye neebaza Mukama we nabeeranga e Dubai nasiga ensigo nawaayo fast fruit yange nensiganga ensigo nempangayo 1/10 ne batuka okuntika okunziza nga sirina kye nnina. Naye neebaza Mukama we nakomawo nenfuna connections nentandika nenyingira mu kutunda amasimu. Mukama nangoba ogwo omulimo nangamba nveemu mu kutunda amasimu kubanga oyingira amasimu ng'omutima guli soft ne gutandika okukakanyala mpola bingi ebibaayo besijja kwogera. Naye neebaza Mukama we nali ŋŋaanye okuva mu masimu ne batandika ng'okola loosi buli lunaku. N'ekyasembayo ne nkola loosi y'essimu eya Google Pixel 7 ya bbeeyi ne ŋŋamba kaŋŋonde mpulirize eddoboozi lya Mukama. Ne nzira ewaka ne nnyingira mu kusiba okwali wano okw'ennaku 10. Ne mbuuza Mukama mulimu ki gwe ŋŋenda okukola. Ne nzijukira we nali ŋŋenda e Dubai nalina ekirooto eky'okutandika bizinesi ey'okutunda engoye. Ne nkiteeka mu maaso ga Mukama nali ndi ku church yaffe gye mpeereza. Pastor wange n'aŋŋamba Mukama akuwadde kampani.
nenebaza mukama nenga simanyi wentandikira nembuza mukama nza talina yadde capital ena yagwerayo eri ngenda tandikirawa lwali olwo nendaba nga nina essimu ey'ebbeeyi neŋŋamba essimu eno esobola okukwata ebifaananyi ebirungi nga nina ne budresi bwange nenzigyayo enkondo nentandika okukwata ebifaananyi nenteeka ku TikTok nenzigulawo TikTok account nentandika mpola nga tebabilayikinga nengenda nga ku church nenzigyayo mikwano gyange nenelayikinga nenegamba wow you're looking good nga tebabilayikinga naye nebaza mukama lwali olwo nenfunayo customer from Bushenyi nangamba muweerezeeyo dress 3 nali manyi already gyensobola ozijja nemuweereza dress abooluganda nebaza mukama business yange yafuuka worldwide nsavinga Uganda yonna bankubira essimu nkola deliveries saakomye ku Uganda yokka nenyingira Africa bana Kenya mbawe engoye bana Rwanda mbawe engoye nenga byatandikira ku TikTok nga siina na kyenina nga buli sente gyenfuna ngulamu olugoye nendwambala nenyambala obukondo ne modelinga nenebaza mukama buli wamu kati ntwalayo nkola deliveries nga ndi ku TikTok tekyakomyako nenoonya ekizimbe mwenyina otandikira okola ne baŋŋamba genda muhamu ne ŋŋamba no my dream is big nga njagala eri waggulu ku Pioneer oba Coach Tower nebaza mukama nafuna room ndi ku Coach Tower ne baŋŋamba togenda sobola osasula Coach Tower eri wabeerayo bakyala babagagga batula butuuzi ne balinda omwezi omugagga n'asasula ne ŋŋamba nina Katonda w'amaanyi abooluganda ndi ku Coach Tower gye nkolera nebaza mukama business yange savinga worldwide Africa yonna Malawi ntwalayo engoye bankubira ate bansasulira na mu dola abasudani bampeereza sente abantu banneesiga nga tebandabangako kuba okukola delivery inasooka kusasula ne banneesiga ne mbaweereza engoye nga tebandabangako ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama nebaza ne mukama nina poloti nze yava Dubai nga siina kyenina ne bizinesi ey'amaanyi ne mu Europe nzija kuba ne take natuteyo engoye ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama nze navumanga omwami ng'akoze ekiye nga takutte essimu yange nga takutte essimu nalina obujja obw'okuteebereza naye baba tagikutte lumu namuvuma yali akoze accident ng'agenze n'okw'okusigeni naye nze ng'omutima guŋŋamba alina omukyala namuvuma ne mugamba waakagwa ku kkubo waakafiira ku kkubo omubwa gwe mazima buli kivume ekibi oli mulambo addamu mpola tuwulire bwe wamuvuma bannaye namuvuma kumanya namuvuma buli kivume ekibi ku nsiku wamuvuma otya namuvuma munyarwanda nange ndi munyarwanda namuvumanga mu lunyarwanda wakarara ku nzira wakarara endambike wagatomerwa n'imodoka kyokka gwenvuma mu Luganda nga lutegeeza biki bitegeeza sirika bitegeeza wakwagwa kwa accident singa ogudde ku accident singa ogudde ku accident noofa nemanya nti ofudde nalwo nenkimanya nenkuzika wakagwa kukuba embwa nezikulira kuki olimbwa buli kivume ekibi nendabanga leero nga kiyise odiyo nga taziddamu nenkuba direct essimu teriiko nenkubira maneja waabwe musajja nga wa safaari avuga trailer yali emukubye kumpi n'omunyanja ng'ekitundu kimu kigudde mu nyanja ekitwe kya trailer nga kiweddewo bamutwala tategeera ng'azirise naye nga odiyo nzisindika yagudde kuki ku accident nga gwolowooza ali mu bakazi nga gwolowooza nti ali mu bakazi nga ndowooza ali mu bakazi era nga nkuba ebifaananyi atudde n'omukazi mmotoka kyava tankwata kati mu buliwo yali atudde n'omukazi naye yafuna accident naye nga simanyi kati nenkubira manager nemugamba naye bukedde yangambye agenda kunsindikira sente ng'atuuse ku booda nga tanasindika sente nangamba ogamba baawo twasindise edda agenda ku WhatsApp group y'emirimu gyabwe baawo saawa zino alabika n'okufa afudde bannaye nayejjusa nakabira mukama ya accident yagifunira e Rwanda n'okudda mu Uganda mpaka kati taddanga yaddako lumu covid nge ekyaliwo ey'okubiri naye teyadda nakabira mukama n'atandika kunnumiriza ebiri ebigambo binayogeranga ku mwami wange nga byamulondoola mpaka n'ekikola ki namuvumanga naye nga tanziriza mu buliwo nga ye tanziriza kigambo n'ekimu ng'era bw'ajja wakagamba nsonyiwa kimu kyaŋŋamba
mu kutwala ebbanga eddene omwami oyo neesigala nga mugamba nga todde ewaka neemusabira n'awona neneegayira n'afuna omulimu omulala nga gulina kuyita Rwanda, Tanzania, Kenya ng'eno takyakola ki takyayitayo neneegayira Mukama neŋŋamba banayo omwami wange ng'agendedde ddala bye nayogera nga birabika